demo mu bulango bwa wakama baffe sente tuba tulina okuzijjawo olwate naffe tuberenga tufuna ku ekyoja mu miro naffe tusobole okubanga tukutuuzaako ebyemizanyo nga temuliimu kasikattira wetugendedde mu bulango bwa wakama baffe tubale twakavaako mu liigi yaffe wano eya Uganda naye nga liigi tugiziza bbali katunonyoleka tusooke tutunuulire ate ne Stanbic Uganda Cup nga twagenda okuvaana eno nga tutunuulidde ttiimu kyeva ttiimu kyeyitawo okugenda twali ku quarter finals kati tugenze ku semi finals so kati njagala mu bumbimbi dakiika emwemu Vipers yasobola okuyitawo KCC neyitawo SVida ne Sinaje so obuli bukwatibwa leero ani gw'osuubira tetufudde yane gw'agenda kukwata ani obaani ani gw'osuubira okuba nti agenda ku finals okuva kusaba kalulu akaleero obuli amu aliwaawo yandisabye okukwata ku Sinaje okusingiradda ttiimu ziyesigaddeyozonazikabejja buli omu agamba bakwasa Sinaje ono mwewuya naye akalulu konna yo kadajja abanne n'ababiri balina okukwatagana yagatayagala bo balina okwetuyinza okulaba nga Vipers akwata KCC njagala njatavire ekwate KCC kyesinga okwetaakirokyoto kirabyeko nti vire ekubye bano kati batuletaaga eri maachi ya omupiira gwa KCC nevire tugusange eno naye nsuubira ku final tujja kusangayo KCC ne Vipers kinasinza ku kalulu naye kama kwasa Vipers ne KCC nebyekwata omulundi omu nsuubira KCC ku lulu tajja kisanyiramu bajja genda ku final. Nze kyensuubira Vipers, KCC ne Villa bonna balina chance etwala ddamu this season okitegeera era eno semifinalnaye asinga chances ye Vipers yakituufu yalikuliiso naye enegenda kubeera semifinal yakufana kuwona ina gwakwata akwatani oba KCC ekutte SVila oba Vipers ekutte SVila yina gwe bakwata egenda kubeera nze kyensuubira egenda kubeera kintu kigenda kubeera kyamaanyi nyonyogenda gwamaanyi kati kyensuubira nze nsuubira Vipers ejatuuka ku finals ekikwagala butayagala naye tetunamanya nati tosuubira kubanga Vipers agenda kutuuza abaana olw'okuba nti ayagala kyalibecause tosobola kugoba bintu bibiri ofunako ekimutiimu ezebbiri zetegeka bulungi KCC etegeka bulungi gwe batuuza nebabaleeta ne bakwetera second team oya ddala nga okutte sevens ttiimu eyamaanyi ezebbiri tuzisuubirayo ku final sinaje gwotikinze Vipers ne SVila sinaje njiraba sinaje ebadde y'amaanyi kubanga twajaba netupredictinga sinaje ejja kuba proline bwekyali bakuba proline olw'ebizibu byayo sinaje behypinze naye ndowooza batuuse ku ending point ate nabo nowaba bayiseemu wanero jukira nti atwala wanene abagenda mu CAF Confederation ayinza okiyinza otuukawo nti sente zetuyambeko nakiikesayinza okwagala okumalira sinaje sinakwagala emmere mufosinga okwagala waliwo bubeera nga tulina kyakukola ngaotuuse ku ending point nga nawe olaba nti this is my ending point omusajja bakwasa KCC tasaaga ajja kujjako wayakuba eggolo musanvu muterevu okyali kukoti byafrika gwobwe gyempiira ejya Stanbic Uganda Cup nga wegigenda okuba nga gisambibwa olunaku olwaleero obululu we bugenda okuba nti bukwatibwa so lindirira tujja kubanga tukutuusaako n'agenda okukwataane mu puroguraamu yaffe neebeereddako ijja kubaayo ndowooza lunaku lujja kuba lwa Monday so obulo lujja kuba bumaze okukwatibwa tujja kuba tukubuulira ebinaaba bivudde ku sayidi eyo bwe nvaako mu mupiira ne tugendako mu mpaka z'emmotoka zino ezaabaddeo e Masaka oba giyite Masaka rally ku wiikendi eri wetwali tugenda mu wiikendi wali eri twasobola okulaba mwana mulenzi amanyikiddwa nga Rwakataka nti avaayo mafumafuye avaayo nti naye mu myaka gy'abadde amaze ejjukira yasembayo okuwangula mu 2008 so najja n'asobola okuba nti essaawa zino eno bizibu bingi nnyo byabadde nabyo baamusibako awo olw'okuvuba obwennyanja obuto
nagenda mukomera avuddeyo so chiche mutunuli de like omvubukono rakataka chiche muyinzo kumukomentinga ko kubanti omtindo gwa atab student sina chindi na vayo na asobola kubanti awangula empakezo ezaba de masaka ntanze nawe za rakataka chisoka yadala ngonjeke ye bizibu yokwera de abade omukomera bijibiji naye ne motoka yenyine bya wangu isa tulino jogera ko kuma N8 iye musubaru N8 motoka enkadde ja inakati era batandise ka fo kusonda okusonda musonda le motoka empya esubi anti wandaba yo banafo ne empya ne chama nyinyo okusiga ko nawo naye okuwangula ke noza bana bavuka abadde omukaseera kabadde taliwo babadde beegazanyiza nnyo tugamba nti omwana azanyidde nnyo mu ddiiro kaseera taata watabadde so iyo okomawo kwe kulaga nti asigadde ye giant okujja n'abawangulako empakeze za taban naye muli kyetuba tusuubira yeyejeko ekikwa naye tulinaweza East Africa empakezi ddakawo tusuubire okukola ekyo kyaatenokukolerawamu okuba nti tuziriddinga kyakola e Masaka awo then n'omukyala yakomyewo Susan ali mu kyakutaano kati ekyo nakyo kiraga nti Susan Muwonge yakomyewo kyo nakyo kiraga nti competition etandise okubeera tight okusingako mu bbanga ine eribaddeyo emyaka gibadde nga mpozi nze obuzibu kyembulaba mu motoka zino ezempaka nti wano mu Uganda tulakinga ekintu ekyokuba nti ono waavaawo anaddawo mu motoka z'empaka buli omu twasobolanga twalinanga linnya limujjukira nti ebiseera bya Lubegaawo naye bwajja n'akaddiwa oba n'abaako bwabulidde tetuddamu kuwulira linnya lye so tetulina kino nti tuzimbe linnya tuzimbe ne ttiimu so nze ŋŋamba mu mpaka zino eno tulina okussaamu ekintu kya clubs tufuna clubs kaŋŋambe nga tulaba buli obumotoka nti balina red bulls balina toyato nti babeera n'abavuzi ab'enjawulo nti katulwa kataka naye abeeko n'abavuzi bajja abamulabirako nze kyensuubira kyogera kituufu naye tetulina kukiggyawo nti empaka emotoka z'empaka muzanyo gwa bbeeyi kyekisooka muzanyo gwa bbeeyi era bwe babe bakutunulidde nti omuvubuka ate emotoka zijja zikyuka buli lukedde nti era omwavu tayinza kuvuga motoka z'empaka wadde nga tubonaabavuzi bagaggababeera basponsors tetugaanye naye era tojja kujja muntu mukyalo ngu ajjevuga motoka z'empaka n'omuntu atamanyira givuga tajja kugivuga okitegeera nti wano filimu Africa kyekisooka okugamba kampuni okukonvinsinga kampuni nga Total nti tukole club nga bagiyita Total nti tugenda kusponsalinga motoka z'empaka osooka n'otunula embeera yaffe wano mu ggwanga nakyo kyetusobola okwafoodinga okitegeeratujja tugenda ne kino nti era nyinza ogamba Rakataka olw'okubeera nti yazze munawangula oluvannyuma lw'emyaka egyo gyonna gyonna gy'abadde nga tawangulaera kati alina ne sponsor omupya Taban Kick Club yamusponsoringa era naye ono omukyala yakomyewo Susan Muwonge yabadde mu kyakutaano actually list yabadde bweti nti Rakataka yabadde mu kisooka nekuddako Duncan Mubiru kikankane nekuddako Unison Bukunda nekuddako Ronald Sebuguzi mukyokuna actually nekuddako Susan Muwonge mukyokutaano Fred Wampamba najja mukyomukaaga ne Fred Kitaka mukyomusanvu bwetyo list we yabadde okay gwe omulabi waffe wa Court TV Africa tukwebaza katumale okunywa ku lwendo lw'amazzi n'oluvannyuma tukomewo ne sports oli w'eggwanga lyatu lino erya Uganda.
kulika yo mu bulango bwa bakama baffe nga wetu mulidde mu tubadde tukyali mu ggwanga lya tuline erya Uganda ngira twali tunulidde muzannyo gw'empaka ez'emmotoka tukira nti twatandise n'empaka ziri eri ez'omupiira oba giyite Uganda Premier League ne tugimaliriza nga tuvuddeko wano eno mu ggwanga lyatwe erya Uganda ne tugendako mu nsi z'ebulaaya ngenda tutandika ne Champions League because kati yali ku mumwa gy'abantu Champions League okwe kosa ne Europa nti neruli eri we twali mu programu yaffe eyaluli twasobola okutunuulira ne tujjayo teams zetwali tusuubira oba clubs zetwali tusuubira ezigenda okuyitawo so twasobodde okuba nti mu Champions League tulaba Liverpool ne Madrid ze ziri ku final so ngenda sooka era wasaimot osooka otubuulire Liverpool Madrid Yeah, tukina kuya tudamu tulabe Champions League final yaliwo mu 1991 Liverpool yakubira Real Madrid goal yali yatebwa Alan Kennedy yatebwa goal eyo bobo tunulidde ebintu bibadde bijja bikyuka Liverpool eno final yayo ey'omulundi ogw'omunaana naye kukyanga kitumibwa Champions League yapeno yaabwe ya mirundi gwa kutano yakitutte mirundi mingi kuba yakuba AC Milan tujukira yakuba AC Milan mu eyo bagiyita Mirakov yamanyo bwe tujja kusaidia Real Madrid bakubye Bayern Munchen nga bwe nali nkugambye nti Real Madrid egenda kukomawo ttiimu ya njawulo era yapulezenta ttiimu ya njawulo yatulaze ttiimu ya njawulo nze nga muntu sekinoomu siraba nti kyabadde kya njawulo kankubulire waliwo penati kankubulire putting ebyo ebintu byonna nga bitadde wansi ku mabbali Madrid ttiimu ya amaanyi mu Champions League bategeera kiki bakola bakomawo ttiimu ya njawulo natukulira bw'oba otunudde first leg bwe baali basamba Bayern mu Munich Bayern Munich yasooka bateeba Marcelo najja n'abookya owulire nebakwatirira nnyo Cristiano bwe babeera bafuna ekintu kimu first leg kasita bagiwangula it's done understood bw'ojja ku ttiimu ya Liverpool bwe ŋŋambira nti balina chance bafunye chance nene nti bazze bazannya naye gye bayise tewabadde nnyo buzibu bw'amaanyi bayise wagonda katirabayo balina ku quarter finals bazanyani FC Porto omusajja yazanyani PSG bazze mu semifinals bazanye AS Roma buli mungu yali yagala okukwata omusajja yazanye Bayern Munchen okitegeera so wakulaga nti waliwo enjawulo omusajja abadde tested ate approvinze okitegeera so nze nsuubira nti this time fine Liverpool emirundi egisembeeyo gyonna babadde nga basamba bulungi nga basamba ttiimu ya Real Madrid okujja guno omundi gwa 2013 wawe baabakuba nsuubira tugenda kuddamu tulabe Real Madrid ng'etwala ekikopo kino lwa nsonga Liverpool abazanyi baayo Mohamed Salah fine tulaba alina chance ey'okuwangula Balando omwaka guno chance nze ng'omuntu ngiraba nti webatwalira Champions League ne watagitwalira Cristiano n'agitwala oba Madrid n'agitwalira Cristiano abagitamuka eryemyuka kwa outshining nga Ronaldo okitegeera n'esawe nainambu injara obutonotono so aliso delicate esawe n'abalabi baffe abakottivi balina kiteeka mu nkola nti fe waneno tukuwa bwino nti mu mipiira gino egigenda osambibwa Madrid ne Liverpool mwe mugenda okuva omuntu agenda okuwangula world player era tufaine zigenda bera mu kibuga Kiev mu Russia naye fena nga bwe tukkiriza nti kiriza Ghana Real Madrid esingako ku Liverpool Liverpool esobola okujja n'ejjako waya ne kuba goro sub-fasta. Liverpool wene kuba Madrid tochuse ebigambo. Asija chusa ebigambo byange. Naye bikankubule nze kuva kugundi badde nga kugamba Real Madrid timu ya njawu. Era bakola okola mistake emu.
nibakuba mistake je kozeso kufuna muchi ya gara mistake ate ekuba Luganda tekte kuba bya bulimba wewa so kati za batiyo yogera ko bavasha ndo mtende singa je gain crop ngaye empakazi no engeja zenga zoka mtumla ko finders za Europa finders za Champions League waliko mu Dortmund wali na ye chiraga ye ebyafa ye chikopo chino ngaye mtende sacho kwata ko chino mtende ate akoma ku final akoma ku final ate wetu tukako musajja Zidane ebyafa ye yabikoze ndi yachitwa atwara ngoma Nada mu ate na chitwa langa coach. Eh ate osambi balinga batano sofa bakachitwa lawe ba 20 nga osambi ate na chwaga coach. Abasajja bakala chino tyabo bibasajja bali mweje tuluma. Naye zezi dadi sayaga lokola kuteka wali ko DI Mirundi bwa kusata ogwa mudiringa no. Mulinga mba Madrid inekizo eyamanya kutwala chine chikopo. Kubanga obusajja Cristiano Ronaldo ye kuyo buzin tuli ku final. Ronaldo aidengeri afunde chindo chimupika yenga Cristiano Ronaldo. Ku final yo sana. Atena yachi manyi mu mutima ati. Na ina ku cover shot wingo nani. Okwacha okubasha inga Mohamed Salah. Yo barado jaga tujaji bayira ku chindo. Kubanga yitu ina ku World Cup. Kubanga World Cup omwana veji. Nakolege World Cup tujja kuba tuongereza ko tosobola kuveno no gamba Egypt egenda kola nyo cha amani na era ne Portugal taiza kola cha amani era World Cup yes na ye mwalia kizo ebanga yoko Madrid enyo engeja chinde Madrid basajja bazenga balaga ndi buli atuka ku final eno kizibwa kusanga Madrid taloze ku final za Champions League na ye agenda luzi nze che kwa sete ko yawe bagenda ku basajja ndo muzinga era ngawe twala akompya gose sikondi goza hinji nechine chiko Portugal chisubira ngo yidi kubanga omusanyo gwa defense ya Madrid ne tribo ya basajja bano Mane Firmino ne Salah ngeje ba attacking tujja kulaba ko Madrid Salah so na Mane nga Madrid yakosela lika kugozi na ila ne bana fa Liverpool nti ngoje ko gamba ati bana ba maso basamba mpira ate Liverpool ojibikula kate ni wano babege yo tichiri bulungi nete bana okwete ne kipa manyi do kwela byati ye goalkeeper do saka ngozi nye deso njakusigaga ngamba ati Madrid je situala na ye goals tujja kula bajiji kulu mpira ogulio abimu mukaga finals era kuzo kuweza mukaga mwezi gunogo nyine nkomeyo yo mwezi gunogo nyine tugenda kuwanga tulaba mpira okwo pozinga tuvudde ko kawo tuddako ku Europa ya umusajja ono yavye na gamba sena atepo kuita wonti baita wawe yeah byonna was predicting byonna was abage so yali doza yani so mulo kuvayo ku defend so kati chiche muogera ku Europa oyo mze bwemba njogera ku Europa finally ngambe Arsenal agenda kuwangula olwensonga nti yakubole kale yali basigaza okunda mu Champions League yali endoza yake naye chaze bubi nti yali ayina yitira mu Cardinals chaze bubi nti bakole ensobi ko Sherini yakole ensobi defense yabo yakole ensobi okimanyi waruomu wagezu afe yaise ku Facebook nangategeza na ngamba timu yasambye maniyo yasamba maniyo ku weekend yabadde ino samba abasajja abantu Natoyani. Baba na ateba libe yaterese be baleso muzanga. Manyi kati wano wali basamba Manchester United wali labanga. Naye mubongo bali oche bantu bayite basamba Arsenal yenyine. Naye wano bali dola bangu basamba Arsenal yenyine yeri tragedy proven and it tested and proven. So is a chengamba nti bakole ensobi mu first leg. Koshelini ensobi yeye yakola. Ni ba conceding a goal ya Griezmann. Ne yesterday bakoze ensobi. Of course buli mupira gwonna. Yeah, buli kuwangula. Yeah, akoze ensobi yona akola. Yeah, chituwanga. Era musimo okwaze kubalondola eggulo. No damu no laba Granit Xhaka ngasambanga bwe yasambye. Atawa sajanga. Nakole ebintu bina tubamanyi babera kuwana metropolitana. Basaje abera badala nyo bose bakuba akasenge kubura kutola abudala akasetiba oziru bagezako ndoza wale ne shots bibiri ku target shot ya Mkhitaryan jayingidem ndala gazeti ya kubye yao muliro gwagenze ne byonna byonanga obikubo bigatta wamu
Chivinyo nti ya vudemu, tibagenda kina mchapeza. Haa, basajia baka habia maziga. Ya, baka habia maziga. Na ye, football is an interesting game. Ate football, ekuwa chance ulirucha. Bino baja biera vila. Eventually baja biera vila. Kwa basamba bandle, atela baino kusamba. Umpira baka kusamba. Baino kumaliza mpira. Baino kumaliza mpira jabu. Zamba, so, chicho yogera. Pozi nechara, inako. Pozi nechara, etu ugera ku Salzburg. Salzburg. Balaze ba putinzeo fight. Yeah, the competition in Nunji. Yeah, the competition in Nunji. Hey, yoti. Yeah, omusajja abakuba bili. Yeah, abakuba bili. Kusinga abakuba bili. Yeah, abakuba bili. Yeah, Amadu Eidara. Ne nani ne Sara ba sa yes sa amani yaga bagunda yaga Australia ngabate ba goals za the baby ne ba go pushing apaka mu extra time but what you know the anti chetagisiza edachika za bade abiri musatu abiri musatu mu extra time Olympic Marseille obusiringa ola watu bade bataking atinga bafunye chances aba Salzburg ninja so congrats to Diego Simeone kwa dia bade katebe eguro ne nono mwami wa Olympic Marseille waita Raul Garcia. Raul Garcia ogenda laba final tugenda laba final mu ba tacticians abasajja ba tinker maine abasajja tebagala kumanya liye kuniza nange ne kuniza kati so tujala ba final jobere nunji cause Olympic Marseille akajigulo msajja wa America yajigula naye olaba anti batuse ku bajja bazimba mpola mpola ebintu byabo so congratulations to Olympic Marseille ne Atletico Madrid. Iransubira abambani bonna basanyufu abambani na abachelsi basanyufu nyo kuba. Kwa final tujja kuba tulengera Olympic Marseille jja kuba esamba ne Atletico Madrid. Ndoza yose. Kwa bajo gera ko kumpira basseno. Omusabi gwe singo butakiza mga im defense ya sina te uba mwesiganye Kosini. Kosini wengana ata mwesiga. Kwa kocha mwesiga. Ye kocha wawa mwesiga. Na kati ya atrefa walavi ya wala mpira. Notula ndo guadalaisi nga muli. Ogeno kula mpira Kosini jasambi ya minende. Ntibuli nisobi ya fude Kosini ya mtu wa mwye. Ndewa chali nti uwevali ku Emirates. Era Kosini ya ndo yesobi jiakola. Griezmann jiafuna chance ya kuwanga matevamu. Deni wanuruna kula joo kuwanda metropolitano uo obusungu wa mwana ono defender ono mu France ono imino mu Germany wa Arsenal mwana mlezo yo Brenti jaha Wazeno defender wawe abira akubanya gakoshirini ali Mustafi ayinde chitu chimuti avako maguaya ate tumanyi bulungi nyo nti omusambi Diego Costa omusambo omuzanyo gwa omuzanyo gwe ya abulinga ndi wakunja ko waya tomba twachira byo lakorojo ndi yasi neche chintu chetase ronji maji defense yato ya kujja ko atamanya abantu abo kujja ko waya ndalumba Mustafi okakala ga Mustafi avunde ko waya abo be kubye era wala bya kadi gabo ndabafunda yero kadi buliomo naye Costa nasigalaga kakujja ko waya ate yongera ko sa na kujja ko dalaba baba de macha mwita ga ku fayino na mumuza na kumumuza ndaba kuba goal eje yasire zo bazanyo yo Atletico ye tag goal niwe ba mudachike soka baso wolo guzibira paka plastic omuzaje kwa Diego Simeone ndo tukumaji era parabye ndi atuse ku fayino agenda kunyuma agenda kubera mu France agenda kubera mu France nga Marseille ye agenda mu France ekintu ekyatira West Ham mwendo kugenda kwateva jisareke kwe kutundo mvuko ya alimu masesa wa zino Dimitri Pai Dimitri Pai mti musanja wa angizo nyo naona kwa lojo tuwabla ya ntipasi za akuba zituka mluji nyo Holanda nga wakuba ila yeso mwalachi wali bagegi zibako wa yeso mwalachi wali kufaino faino gendo kunyumati bali waka chisoke ya dalandi maseri waka dende ateva nubava zi tugenda kuhile nulo ya manji okuzibiro kwa manji nga saimo wa garanti tugenda kula hawa kocha hawa vidi hawa wongo buli taktiko nga ono ya manjongo okuzibira ono ya njokurumba na ye wanda za suwila ngendela njokumpia ati omutu wazibiro mpia nga mwini wachongira waliyo statement ya mwini ya gandiyola ya jikola nti wetuwe kumira kenyo mpia tuwa angula mwini nagamba timu ya kumira kenyo mpia yekule nyeso vi zijovira konjiku na ngenda njone mwini ya ti uosika langa orieno mpia tangukuli ikonjo wasandia vali wawe
Obato manyi chiche bafumba. Ee, na ye mokubota manja chiche bafumba. Ofuna chance kubera titegu kutoka kenu. Nejo kumogwe kumila konti. Vajja kukwa atazezu kaunta. Kaunta. Ziyo kozesa. Nye kuteva. Nye gena ne atletiko. Yeah. Nge wangulo fine deno. Ee. Okay. Angwa chari ko TV Africa tukwebaza weyongera okubiranga ojekanya okuvira daleri ya tubiranga tutandikide paka waneno akasera kaneno anga tuvuddeko mu Champions League sako ne Europa tujjako wano mu Bungereza tusobola kumaliriza nga tatuundizaye ko waneno mu Bungereza so songa eri mu Bungereza ekikopo twamanya dda ya chituwara, yeah. Man City ya chituwara, yeah. Danga umusajia kata agenda mubo nero chukumi ya gara kusi ya gara kusi ya gara kutuwara chikopo ngari mubo nero chukumi plus enzo ngeri uo mu Bungereza ilinti venga okuvayo na rangi ya anteno ye season yange esembe yo aba wakisi base no basa nyoka aba anabe njina base no aba samba ne bagamba anti bona bate bakaba bukabi so ba contradicting anti amuwagizi ya wagira oli agenda ato mwana yenyina asamba mpira ina mutendesi ya kaba so mudakika biri biri nyagaro we submission yo wenga agenze naye agendede munaku because tumunabye ngaga asibudde tubale tumanyo mwana agenda sibula agenze ne chikopo uyo bagenze okumujja ko mu Europa League so mubumbi mu dakika biri biri buli omu wenga cheyasazeewo kituufu oba kale agenze naye agenze atya Arsenal esigadde etya nze bwe mbanyogera ku Arsene Wenger emyaka gira dabiri mu ebiri nkyanga yegatta kutumya Arsenal mwaka gwa 1996 okutuukira ddala mwaka guno ogwa 2018 yajanga profesa oba tunulidde omusajja yamapointinga yamuwa omulimu agamba yamulabanga profesa asomesa mu university emu byakoze binene nnyo ku Arsenal omuli okubazimbira ebisaawe okuwangula beat and run okuwangula okuwangula that but mu 2001 we yawangula league ku Old Trafford yes bila nche cha vira ko nembira nyeri bona kati wakati wa Arsenal ne Manchester United akubidwa mipira mingi ja kubidwa era binje bimukoledwa ko imuswaziza ngayo muzanya omtende nebirungi binji byakoze omuli okubazimbira ekisawe wa mu nebya okwaite abazanyi nokutunda league eno yene sa Alex Ferguson nenye yawe nokufuka academy ya Barcelona ne omanyi nzika nkuli league eno tujiogera ko isawe no tujiogera ko wano league ene ya Bungereza rwansonga rwa Arsene Wenger ne sa Alex Ferguson bebasinga okutunda league eno mu Africa tujukira nti yatandika kuleta abazanyi ba Africa nabaga tam Arsenal. Walibo time yatuka nga Arsenal ilikomposa. Actually Wenger Africa twanu bade tukaba anti. Mani bade muka. Tumanyanya. Tusobola kulaba. Tusobola kulaba Arsenal bate ina mu Africa. Yeah, chitufu. Tulaba anti agenda kuvao nga talina chikopo cha wangu the season yene SMB. Naye bwe majugira kuvao kwe. Ngamba enough is enough. Enough is enough. Date chirala. Arsene Wenger yenga ye sisubira nti yavuddewo nga yeyagalide wenga siye muntu agira aleka contract my friend abadde akyina omwaka mulamba ku contract ye Arsene Wenger tasobola kuleka contract Ivan Gazidis Osimhen 7th Medistent ne Raul Sabe bamukase batekobera bamukase omanyine bine abazanyi ba abagizi ba Arsenal babadde batandise timu bajiwamba welibera gwanga libera ku state of emergency banchi itanti bajiwamba nti babadde bafo sinze abananyini team okola ki okujja nti okujja ko Arsene Wenger nti ekisoka wadde abazanyi abawagizi tebakya jja mu bisaawe okitegeera ate n'ekirala webajja abawagja n'ebipande ate n'ekirala kino kyalabika mu ntandikwa y'omwaka guno Arsenal bwe appointinga oyo 7th Millicent ngwe mujja ku Dortmund wamu ne Josh Kroenke omutabani w'omugagga Kroenke okukyuka n'afuuka vice president wa Arsenal nti bingi ebibadde bijjanga bituuka wano ku club eno naye okuva kwa Wenger ffena kyatukuba enkikwe kubanga twaite tusuubira nti agenda kuvaawo sizoni eno thanks be to God Arsenal bonna bali mukucelebrating anti Arsene Wenger agenda kuvaawo ngaabawagizi basuubira okuddawo mulimu
mbasubira okuddawo mulimu Max Allegri wa Juventus asigaza ndagaano ku Juventus ne Rogers Benjamin Rogers na hizo bebamu kwatunulitwa kwa mu Patrick Vieira, Mikel Arteta, Banji ne Thierry Thierry tali munyo Carlo Ancelotti ono mwami na Gosman wa Offenheim so ne Luis Enrique yabasabye sente nyingi okay tujja kuba tukatunulira mu programs zaffe coach kyasobola okusikira seno ne sigaranga esigazo omutindo ogosi na finde yongerako ku mutindo gweina tujja kujja n'embozi bwetyo tujja kuba tukubulira abagunda abaddako naye akadete kusaidia yaffe zansabezama nawe weyo zashenyezwa kwongerako tujja kuba bina seconds toto joti tusasiddeko kubavuka baseno abavadde basabira seno akasera kawe akohobera nti babadde baba era kuzibako esenye ekigambo pampering ndi baba pampering enyo omutindo gwe balina tunuira abasajja abakosherini bwetwatogera kwano bennyini ewobi era kuzegeje basaba omupiira kochi yena jjo mupya tuyinza okulaba abavubuka abo nga bagenda mu ttiimu ze tutamanyi nako yadde kati nsinakindi obutaddamu kubawuli mulimbatiriddeko nnyo nnyini ddala era omupiira ogusembayo gwawenga ku MS guliyo ku lunaku lwa sande ogusembayo denye gisigadde gyonna ajja kubeera wabweru awe tusuubira okubeera nti olunaku lwa sande esawe kitugenda kujjula twawuliddeko tiketi nti bazongeza kati ziri ku 10 okujja okusibula wenga mu butongole ekyenyezo okwogerako Arsene Wenger. Yeah. Okay, wewaawo nkwebaza gwe omulungi wa Kot TV okuviira ddala eri gye twatandikidde otuusa akaseera kaneeno nga tukusiibula nga seera bidde oba nga soonoonye nja kusaba zamba osiibule abalabi baffe wamu ne munange Simon. Abalabi ba Kot TV okola kyamaanyi nja tugamba nti birungi bingi nnyo ebikyajja ne byolabye bino just tukulozaako buloza naye nga bingi nnyo wekubire Kot TV. Sigadde nze zamba talha tusinkanira mu programu yaffe yenyini eya sports site olunaku nze nange nebaza gwena abaddeko nga olaba programu eno sports site abingi betwogeddeko olwakadde tusobodde kumenyaamenya ezimu ku nsonga zamwe zemusinga okwagala awamu enebyo ebikwatagana ku Premier League. Premier League agenda kuddamu enkya wamu ne Uganda Premier League byebimu ku bimusinga okwagala naye tusobodde kubyogerako nnyo naye tubasuubiza nti tujja kuba tubibaleetera mu wiiki ejja wensuubira ku remand wetugenda okubeera nga tuddamu okutuula wano nga tubatuusako program enu. Nze Peter Simon Magunga, mbeere bulungi, mwerabu. Weewaawo nange Nicholas Ahibwa, mbeetondera mmwe bangi babadde basuubira okuba nti tubatuusaako ebya World Cup oba ensonga eza World Cup. Tubasuubiza nti olunaku olulala akadde ke katabeera ku saidi yaffe ate n'ebyo bye tuba twogerako mweke nnyini abatusaba ne mutugamba nti mutu mwogere ku ttiimu zaffe bwe muti oba mwogere ku liigi yaffe oba mwogere ku ki so ffe tubaleetera ebyo bye mbeera mutusabye. So mmwe bangi ababadde bali wano ku peegi zaffe nga mutusaba ebya World Cup saako n'okubagulira mutendesi kyeyanize mu aseno okubagulira bingi nnyo ng'abasambi ng'abazannyi b'ebikonde abaasobodde okuba nti nabo basitula okugebeera nti batukiikirira eri mu nsi endala. So tubeetondera okuba nti tetubatuusizaako naye ate nga we mumanyi sports stride bigwa bakyogera bigwa byokya. So mwerinde mbasaba bulungi temusobola mubeere nga mwekuumira Kot TV Africa bingi nnyo bikyajja ebirungi. Ansigadde nze Nicholas Ahibwa ate tusinkane olunaku olwa Mande nga tukutuusaako sports stride mu kaseera akalala. Mubeere bulungi, mwerabu.